understand? Good. Thank you, sis. Yeah. Kajubi! Kajubi! Kajubi is not available at the moment! Sir, Kajubi is not available at the moment. What? Eh? If you come up, you're going to get over to go. No, yeah, I don't know what I just said. Okay, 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 okay. Kati chukuru chidi. Ochayagala okubeera wano ng'okola. Nnyo, era nze nagamba, wano sisengukawo, nsengukawo olu nga mmaze kufa. Naye nga nkyali mulamu, sisenguka wano, wano siva, era obadde olina omulimu omulala gw'onfunidde, guleke, sijja gukola. Kati, nina kye njagala okolinde. Kwogeza n'omagalala, nina bwe nkutuma, naye ate nkutuma wano. Bw'ogeza n'omagalala, n'omantaala, ojja kuddewo mu lunda embaata. Mbaata kikabuzi oba zino ezamukongole. Ekikulu mbaata, kye ngamba ojja kuddewo mu olimule ne ky'olya. Onyoko sobongo na amagezi agekikeke waguwe kutuma. Segere. Eyo baruwa. Njiraji. Njaka lutambuli mpola mpola. Ujitwale na madamu Anita. Madamu Anita wani? Alimu nyumbe. Nene kudaini yuwe mwesi. Ujibuwe. Kogeza na omagalala kajisi. Atenga magalala achi. Omugabe. Ujibuwe. Agisumuri. Agisume nga uri. Ensonga enkulu erimu olumalo gitegera bwati akuddemu ebigambo ebi bibiri byokka oba bisatu okomewo mbuli bwanzira mu bitano nkomyawo bibiri ebirarambire kamukuga kyensinga okwetaaga bwe ge mawulire okuva gyali kati ekyo kyokka obudde kikigambisa kati bitukuza n'omagalala Ntino nti ojisome onziremo ebigambo ebi oba ebi ndizeyo bategere otuzitwa nga tunyogoga nera tenagwa dia mita nkulamusizi era weebali n'ebirungi okola wandiikidde nga akusaba n'obuwombeevu okkiriza kye nkugamba mattu Anita bwe kaba kikuyisizza bubi nsonyiwa tondeebera mu kiti nti ndi mujaasi wabula kati ndi muntu wa bulijjo Anita mpulira ng'onsanyusizza nnyo era ne nsaba bambi Anita twagalane kubanga ndaba nga tuli ba kigero kyekimu sazi yemu tukwataganira tumaakinga ebasingako awo Anita nja kubikuulira nga tusisinkanye nja kusanyuka nnyo nkoyisizzaamu okusaba kwange
wetegereze bomaliza okusoma ebbaluwa eno gisaanyiwo webale nnyo goodbye nze Lieutenant ye Galas yakuwunyiridde ebbaluwa. Excuse me. Ebadde ewunya ekuwunyiridde obadde ndaba osoma nga wenyinyimbwa wenyinyimbwa ojematiriddeko Kajubi. Kajubi, njagala ombuulire sikwange. Okuva ddi lwatandika okundeeta ebintu ebifaanako nga bino? Okuva ddi lwatandika okubeera messenger andeeta ebintu ebifaanako nga bino? Omanyi ekimu bbaluwa gy'ondeetedde? Anti era ggwe okimanyi. Ani yabagamba nti omuntu ajja kubeera atandika okumanyira? Gwe naawe nojja ng'osamala omala gandeeta ebintu ebitategeerekeka. Ani yabagamba nti buli mmale kakolwa kikimu kimu kinava eno kyandika kumanyira manyi? Ah, naawe n'ove eno otandika okundeeta ebintu ebitategeerekeka. No, Ben, no, take off some of us. I can't even tell you where it is. I can't even tell you from my friend. I can't even tell you from my guest again. It's always a two million. It's all to be ready. Still, what do I get? You know what? Now, I want to take one. Because I've got to get it. Don't you get it? Do it. Sente mbele. Abana wala basali mtualo kumi kumi. Mitualo ina transport. Mukaga kwa kwe kumisa. Sakule. Mpulide mluji kwa mpulide uwe. Kwa gamba toto ya mitualo makumi ya mbili. Zema uwa tangu wa chuloza kwa vya lombe. Huwa nge nyawa. Gundi. Captain. Mbona uza tisendu sanga usanza unono. Webale nyo. Bala uza nono. Sente nyunja nyunji. Kalugwe tuluhoza tino sente kapteni asanga msanza unarunda nondi. Kaziroga kumiti. Njuke ni wate mtuwala mbunia vini kuhu. Musima ya sente za rumbe. Huwa ngenyawa. Ah, nida. Musima ya wala wala wasali ya mtuwala kuhu. Nama, sorry. Huwa ngenyawa. Muka ina kutangami ya amba nasi. Na nchiche sente nyenje nyo. Eche takise mtuwale kumye kumye abana ama wala. He, ha, ezo nzijewo. Nyawa wange. Ezo nsazi zamu kapteni. Ezo nzijewo. Ha, musima nye mtuwala mkaga ya kwe kumisa. Olina mwana nti agenda kumalako obo ina luto tunakuchakana. Ndiuke mkwate mitwalo mkaga njikuwe mjia kwe kumisa. Omwana ekasi ya alwala. Na nke nini chenzi okutuka nini ndwala. Ezo sente ziba zinyambo genda kumutwale. Sokole. Na mwinde mwonji. Tumaka meto gena wama. Ah, mwilele za mwonji. Bwabu alangu oli wamu. Habi wamu wakujia njama. Bwabu alangu oli wamu. Hautuja kujia njama. Na yeka tinga wogende wamu. Ebe tukitu kwata. Habi wamwe baja kujia njama. Yes! Yee, abuwa mwakufunanzi wako. Sete wate wazi nezi kutuwala mduwali baku yengiru ujula. Wechiri, ezo nsijewu. Nyawo wangenezo na zonu sasiza. Mbwe mituwali naje transport. Ogena kufamu kwanga ino gena mudara. Nani? Ndioke nkwate e mituwali naje kwenye transport. Kajibi ya kufuge kagari. Kwa mali nyo, amukuru guse. Amukuru guse. Yes, otesa. Hichipicho kutuono nila set. Katuli za nyo. Nienda kwata e mituwali tani nchukue. Kwa contribution. Familia ya wano, tu contribute nze kumbelwe wa mwe. Mbale, mkwate mtuwale vini njikuwe, yojoja transport, full stop. Yoke ndati. Nenda kuruwa kutano kumiwa kusandi. Excuse me. Kuruwa kutano kumiwa kusandi. Homo chalo mfumbu. Olo kumiwa wana kuruwa kutano, kumiwa kusandi. Olo na mama, tuyokatani kumbwila na masiga. Ntikuwanga na shala wana yatambundi. Hache msajia tuwa vava sura mwa. Yes. Ngoza mwa msajia yande kawo. Kwenga wera bidetu wogende wa mwa kwa vyorumbi. Omala yu miyesi. Yes. Mwono msigande kuchi. Nyebo wange ujiza mwonji. Oja genda kuruwa mkaga kumacha. Okumewa kuruwa mkaga kaungezi. Full stop. Dari. Ndoza chue. Chue. Uwe wale nsungu nikoze kunye. Jumba mpaga. Kapteni. Kati sende ze mugambi okumpa ngate mzimpade. Kule. Nzikuwa zisule. Nzikuwa sulu yoko tateko kudawu gama. Henta the one for the day, the hunger deko, manyongere ndala. He, lava uliji za bulonji. Sente njia zikuwa kuwa mkaga kumacha. Ataka kutande,
Olo mkaga lusive. Luche! Ngatona bakuda. Hoitangaya. Tawa gweno nyabu. Mwakira wa kunjoga. Temulao zanti wa nsiri kambamu siru. Muntu kunyize banga dene nyo. Nga nsiri si. Mangu wa mnyumba ange nene. Enzonga jemu awa. Yali nafunyo. Kuchimucho na makamuno. Mama weta deo gosa lao. Orusono kusa lao gena mlemu. Otusono kusa lao gena mlembira wa manjinazi. Uwe itachi. Mkumi ya buntu ulamu. Wakumale banga pamfu. Wakua kusula. Msazeo. Denga mwakira wa kunjoga. Joga. Hey! Fausta. Watandikadi okumanyira mama. Watandikadi okumanyira. Nenjogera noyogera. Nenkugamba nonziramu. Okay. Kati nonyabo Fausta. Nga bwekiri nti osazewo mmanyire. Osazewo nkugamba onziremu. Kati ngenda kola bwenti. Mbadde nkugambye nti ngenda kuwa sente z'olumbe. Kakati nonyabo. Sente ezo sijja zikuwa. Eza transport sijja zikuwa. Kambi zebige. Okambi sijja zikuwa. Okambi sijja zikuwa. Sijja zikuwa. Sijja zikuwa. Sijja zikuwa. I'm going to go to the house. Kati, daddy, nangamba msima ya kapteni, yeta agomu chala, wachitakele. Yuseerebe na linchari ku university na asoma. Kati nangamba oluba ku university, mbesitu sidia kudaye wakangena kutukila wa kapteni kufomba, yera wachari, nizo oluba ku university, na itabu yisi wenti, mpaka wa kapteni. Kukulatani kakufomba. Kukuleke. Kyo gamba anti, wava ku somero, wasala usazi, noja. Hei. Wada waka, chitakeza anti. Kapteni, iwamu chibamu mani. Chibamu mani dadi yeka ya mani. Ngogenda kutuwala yo. Kutuwala yo kwe, wakumanye, tuwase. Kapteni ya nage lukutege. Nanaba na tuwaza. Tugenda di. Ahi, soko fune uo. Tugenda di. Soko fune uo mna itunia ya gandia wadaduwa. Soko fune uo. Totia. Echecho fune wani changu. Jangungu wangu uo. Era, nagendo kudamu kusinka na kona au. Nja kubagamba wugamba. Parkinga mwe vivyo. Atembankwagala. Oh.
Ndaba ngenda kusoka. Nze nkusose. Hatrai kala soka wati. Wali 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 wali. Nawe simanyi kutula yo nti kayo. Awe ndawa kwatira awe. Wera uchichiba. Kati mwanyi nazi, wakena nore ito mugore. Na marowe banga tono wano. Itani waita kasela, no gamba, nti halirubutu. Hey, eroku senzuro mwala kwa yogera, nenuma yenjoka walirubutu. Yes. Nenda bila delanga rubutu. Kakati mwanyi, chene mugulu nyamu chiriwe chiti. Ebanga liweze. Chene mwuzaba nangi, urubutu utakula, kwa angeriji. Iru mwana atazaliwa wangiri choyo. Kwanga jana kutegeze, tacha agena na mundu wali okunywa ddagala. Uya mwoni, ambuza uza uza uza. Ate batu bamba abasawo tebajja kubaayo kuna uwe luti. Nti ate ddagala eririyo nsiwanze nino obulwadde bwe luti. Nze sisana dinywa kwa kwa mtu bili nga kwe bicho. Kakati mwene chengu dengu ita. Kwa kulira mwe songa zino. Kubango omuntu kwa kenyeni, omuntu kwa mwoleta. Mugalasi nange sikitegeera kubanga nange jendi nindo omwana simulaba nindo omwana simulaba ne kwakamba omugolo nange sitegeera kyaliko ate sammanya nnyo omugolo ono yajjanga naku biri kukyalo ngadde kusomera ebiseera byebisinga yabiberanga kusomero gwe kenyini wangamba nti omwana omumanyi nnyo era ne bazadde be bwamwakula nabo bamanyi bulungi nnyo era ne wasembayo n'ekigamba nti omwana mbeerera Nia kutulula nesirika. Kwa zina gandhi mwana ya limbele. Hei, wachogila. Na ina hawe mkaraso kuja kubutamanya. Nge nina kuzino inzo kusangu mwana kufasite ngambele. Ngu umujau. Na wera wali uchile babula mingecho siwe chidi. Na ina hange muna ngu unuso nyu mwana samu manye nyu. Ngakwe ngugamenti ya janga kina kubidi. Sama nya nyu mpisa ze. Na henga mwani njoka ingiri jizamu nwa munga andabila dela lubuto. Na hensara yuna jizamu sarangamu ndozo jukira nende galitu amu ya tiriramu. Kati yao, ya chokola sina na yens, nienda kuogela nungu wala. Hira, njoka na yemu mbuliri, nti mwala wajia kuzala. Nti hira kuzala kukupa kukulemye, kwa hati kubotewa. Kati nzata tuina chakola mumpiti na njoka na yi. Mugambi. Wache. Mugambi. Kishifuwa kanti mwiti. Danda. Kibamba mungamba mungambi. Obate mungamba nganzire kwenye badengu. Chamuluza tingina kudanu kwa sama wasa ningata inachapu. Mpola mpola. Njasa manyu. Mpola mpola njasa manyu. Mkaza.